Abatuuze b'omundeeba mu Spire Zone okuliraana ennyanja ya Kabaka baaguddemu ekyekango oluvannyuma lw'abantu abatanategeerekeka okufumita mutuuze munnaabwe ekiso mu Bulago n'afiirawo. Abatuuze bano be tusanze mu lumbe be bakumye mu kibangirizi ekiriraanye ennyanja ya Kabaka bakukulumidde ab'ebyokwerinda olw'ekifo kino ekyamenyebwamu amayumba okufuuka akatiro. Okuyababbi bategerawo abantu ne bababba bakolerawo abantu ebintu ebikyamu bingi. Ekifo kino kyalimu amayumba ngaliwo abantu abasulawo n'emyaka kati giweze ng'ebiri abantu baasenguka ne bavaawo baabajjawo naye nanyini kifo okuva olwo paka n'essaawa yatu waliwo kye yali akoleddewo. Okuvekawo paka wadiya nafunidda ngamba ti mukwano gwe bamusse. Kuvaawo netambula nenzija mu ndeba mu maka ge babadde asula nasanze bamaze omusiba. Mmala omusiba poliisi nejja netugamwana yafunidde mu lulumi gw'amaanyi munne ne gwe yabadde naye tuva mutwala mu ddwaliro embeera gy'alimu nga yatidde nnyo nnyo bano omu gwe babadde gwe bagyeko essimu yalabye munne nga bamufumita ekiso ate ekiso ne kigenderamu ono mu kufa yeggyemu ekiso mukukijja mu bwati teyazze mukutegeera. Omu ku batuuze ategerekesa ekko lya Ssaalongo nga ye yasooka ku mugenzi nga yaakagwa ng'adduka okuva ku mubabbi atubulidde omugenzi embeera gye yalimu nga amutuukako. Ddafuluma naye nga ali ku byamwaka kwe kumulaba ng'agwa naga waliwo omuntu agwa wano nga tamumanyi okutuukawo bannaye Bulayani n'ayita Ssaalongo. Bulayani gwe bakola ki gwe battidde wano n'enfuluma okutuukawo nga ndaba ye Bulayani yennyininnyini gwe mmanyi mu kugwa wansi nengezaako okumuyoolayoola mudduse mu ddwaliro ne tumuddusa mu ddwaliro omusawo n'agezaako omukolako nga bw'asobola naye bambi twagenza omukusawo ndowooza ng'amaze okufa. Abatuuze bagamba nti Bulayani yali ava mu nkuuka ya CBS mu biseera bye baakubiramu ebiroliro ng'adda eka awo yagwira mu bajambula bano. Kati yaddakirira bw'ati n'agwa mu bantu abo abasobodde okumutemula ne bamukuba ekiso wano ekyayuzizza omumiro. Ekiso kiri kyabadde kwegamba bino ebiso by'abayaye bye bakozesa nti sayidi ne sayidi kiriko obwoki naye omwana yafiiridde mu ntiisa ey'amaanyi ennyo kuba kambe bwe bakamukubye bambi ne kamusigalamu. Yennyini eyalwanya okuba nti naakeesikamu naye yagenza okutuuka wali we yagudde ebitaba by'omusaayi era we biri amaanyi nga gaweddemu omusaayi nga guweddemu ati maama lekiaeneza bwe yasikamu engeri ekikali omusaayi nekujja bungi era we wali onangawoliekitaba maama w'omwana oyo yabadde amulabirira omwana abadde n'obwana bwe bubiri bwonna buto naye tugenda kulaba kye tukola ng'abakulembeze kuba tetuyinza kugamba nti oba omwana twamututteko mu ddwaliro awo wennyini bwe baamufumitidde abadde mukwano gwaffe ne tetwasobodde naga nti oba tulete emmotoka ze tulina tumutwale mu ddwaliro era wali eri nsobola okutuusa bye baamufumitidde ekyambe nawawe yagudde n'olaba puresi gundi distance gye yakoze eki gye yatambuliddemu n'okugwa weyasudde akambo kekuulamu kuba ze kansala w'ekitundu kino omukyala ku lukiiko lwa KCCA Farida Nakabugu ssaako ne ssentebe w'ekitundu Tomusange Zone Evelyn Nakiryowa benyamidde olw'obumenyi bw'amateeka mu kifo kino ate nga baana bato ababulimu. Omuntu atunga munne ekiso ne kiyita mu buyisibwa ekiti mu Bulago nga kiri eno n'eno abaana baffe situmanyi abaana mitima gye bayina embeera gye balimu simanyi. Ffe abakuumaddembe batuyambeko nnyo bateeke amaanyi mu kifo kino kubanga abantu baffe batokomoka buli lukedde olala baleeta omulambeera ne bagusuulawo. Ekifo kino kiveeyo nnyo okulaba nti nno bakikolako. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala Luke Wesigire agamba nti batandise dda okunoonyereza bwa nti abavubuka abaali batasalikako nga bagufudde mugano kunyagulula abantu abaali bava mu nkuuka bamugwako era ne bamukuba nga kw'otadde n'omusala ebintu bye tutannaba tumanya byamubbibwako. Ono agamba nti bagenda kukozesa ebifaananyi bya kamera za kampuni y'Abachina eriraanye ekifo kino okwongera ku bujulizi. Tweyambisa kamera enkesi okulaba nti no tumanya baani bennyini abaakola ekikolwa ekyo
So we tunaba tubategedde tujabategedde naye nga kire ekyo twakwata abantu abasukka mu 2005. Omugenzi Brian Lure afiride ku myaka 25 ng'alisa abaana 2 era azikiddwa era emityana.